jako akawuwo because he signs the nomination papers for our candidates. Okusinzira ku president w'ekibiina kino Norbert Mao ne saba wandisi w'ekibiina Gerald Brax Siranda bebataddeko emikono ku ndagaano yaabwe n'ekibiina ekitaba ebibiina by'obufuzi ekya iPod. Bete tujja kuva ku mulamwa tetwagala Uganda ekyuke nga tuli mu dduka. Uganda esobola okukyuka mu ngeri yonna. Waliwo abaagala okutulisa amasasi nabo weebali. Naye ffe dipi tukkiriza mu nkyukakyuka omutali kavuyo. Mao wano wasinzidde nawo bannamagezi aba NUP okwekenneenya ensonga ezabagano okwetaba mu iPod okusobola okugonjoola byonna. iPod esomesa abakolera ebibiina ba civil servants. Ffe nga bannabyabufuzi oluusi tetulina budde. iPod esomesa ba accountants, ba administrators, ba policy analysts. Olaba ne standards ebibiina ebiri mu iPod, ne standards ebibiina ebiganyo okuyingira iPod. Standards eziri mu iPod ate za waguru. Era olaba ne ku floor ya parliament, engeri ebibiina gye biteesaamu. Ona sebi na byobufuzi ebirala okuteeka omukono ku ndagaano eno. Kubanga nabo bafuna ku ssente ziva mu iPod n'olwekyo beetaaga kukola ng'ebibiina ebirala okuli DP, NRM, JEMA byakoze okuteeka omukono ku ndagaano. Buli we tulaga abantu batugumya bagamba nti bagezezza buli kibiina naye balaba DP tulemeddeko twagala Uganda ekyuke awatali kuyiwa musaayi. Fenga DP ekiteeso kyaffe kigamba twagala President Museveni yaba era president asembayo ogenda okulayizibwa ng'abuuka emirambo. Twagala enkyukakyuka ey'emirembe. Mao agamba nti ensonga eri ku mwanjo bonga abali mu iPod gye bagenda okuteesaako nga basisinkanye ye y'ababaka ba Parliament okuli Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya abaakwatibwa gye buvuddeko. Ensonga ya Ssegirinya ne Ssewanyana tujja kuziteesaako ne mu iPod. Saagala kwogera bingi kubanga waliwo bye tutandise okukola. Tubalumirwa. Ssewanyana yali mubaka waffe. Bambuulira bingi nnyo mu kkomera gye nagenda okubalaba. Suubira nti ensonga zaabwe nazo tujja kuzimaliriza nga tuva mu kuteesa. Ku nsonga y'okulonda obukiiko bw'ebyalo Mao ategeezezza nti akakiiko k'ebyokulonda keekwasa bwekwasa nti tekalina ssente kyokka nga ssente weziri okusobola okuteekeka akalulu kano. Tulina okwemulugunya eri Electoral Commission akakiiko k'ebyokulonda. Bafunye ekyokwekwasa bonnyini tewali ssente mu ggwanika ya Uganda. Ate ng'ekituufu kiri nti kano akalulu kasemberedde n'esanga nga NRM teyeetegese. Sente zowe ziri kubanga Parliament yaisa budget. Kino kya kwekwasa. NRM egenze okulaba nga ebibiina ebimu ng'ekyaffe kya DP tugenze ku ground ne tutandika okukunga abalonzi okuwandiisa abaneesimbawo. Ndowooza ekibiina kya NRM ne kifuna ekikangabwa. Nze Matias Ssekanjako ku lwa ABS Television. Oluusi oba mwagala kutulaba nga tweyambuddeko ku nguudo eyo si enkola ya Democratic Party. Ebyo tujja kubirekera abalala naye tetusirise. Tusuubiza abasomesa tuli wamu nammwe kobe wa science kobe wa arts.